Alright, SBK TV kokyali nange musika bw'omutima SK nze mba ntuuse mukwano kubanga nkutuusako amawulire ago gonna agafa mu ggwanga Uganda, East Africa, Africa n'ensi yonna okutwaliza awamu. Nebaza nnyo abaana mwenna abasubscribinga nafuna ku SBK TV, kyemukola kyamaanyi era kyattendo omukono kyekisinga. Olunaku luno olwali munene ntuuse namawulire kuva kono mu ggwanga Uganda anti big size baby ekulu extra large munene munene king of the jungle gagamero president gagamero treasure love bawazuwena ono gaye amanyi alina mangi naye munaye olunaku olwali ntuuse namawulire Big Size Bebe Cool alina post gyakoze ku mukutu gwe oba ku page eya Facebook naaba nga akondeminga eri ekikolwa kya poliisi kyaba nga egezi maaso n'okuba munaye nga ekola. Waliwo omusirikale omu akubye omukyala bambi omukadde embooko ng'omukyala talina kintu kimukwano kyaba nga akoze eki kyabadde akoze, naye omusirikale bambi ye naaba nga agenda maaso n'okuba nga yeesanyusa okuba nga akuba omukyala omukadde bw'ati embooko. Big Size Bebe Cool kino ekiri munene tekimulese bulungi era kimuwaliriza okuba nga agenda ku mukutu gwe ogwa Facebook page ye naaba nga ateekayo obubaka obwo naaba nga asaba IGP wa Uganda abe nga munnaaye bakwata omusirikale oyo oba owa poliisi oyo agenze maaso n'okuba mune nga akola ekikolwa ekyo. Omusirikale ono akubye omukyala ono emboko era nga akatambi kagenze maaso n'okuba nga kasasanira eggwanga ku mikutu egya social media gyonna. Bebe Cool bw'avudde n'aba nga akondeminga ekikolwa ekyo n'aba nga alajanya poliisi ebe nga ekwata omusajja oyo emuggale bamusibye sinakindi asobola okuba nga munnaaye nga aliyirira omukyala gwakubye embooko. SBK TV kofuna kuka amawulire amalungi, amawulire ageesigika. Nange muzika w'omutima SK, I sign out. This is SBK TV. Subscribe and share, please. Thank you.